Oluvannyuma lw'abeesimbyewo mu kibiina ki National Resistance Movement ku kifo ky'omubaka omukyalo we Hoima okutandika olw'okwerumaaluma ne batuuka n'okulwanagana, ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina ki NRM Dr. Tango Doi yalangiridde nga bwe yayimirizza okunoonya akalulu e Hoima. If you mess up, we close the chapter first and you remain there. If you think election is about beating people. Beatrice Wembabazi yakubwa dereva wa Harriet Businja amanyiddwa nga Henry Mujenyi Gama era n'addusibwa mu ddwaliro erya Edipa Medical Services okujjanjabibwa nga nakati akyaliyo. Olwaleero Dr. Tango Doi abisizzaamu ebirato yogayoga nga ali Hoima okulaba ensonga enkulu eviirako bannakibiina okulwanagana ne batuuka okwetuusaako n'ebisago. Ona sinkanye enjuyi zombi ezitunka bwatyo n'abalagira okukomya okwerumaaluma ng'obwana obw'enjala. Abakulembeze candidate is not allowed. Even violence at home. This government does not even allow slapping a woman. Abakulembeze ba NRM mu kitundu kino bavumiridde okwerumaaluma okutandisa okuswaza ekitundu kyabwe era ne bagamba nti balina okubeerawo ne kye bakola. There is no one who has monopoly over party. Oluvannyuma enjuyi zombi ezivuganya mu kibiina kino okuli olwa Harriet Businja wamu n'olwa Beatrice Wembabazi bakkaanyizza okukolera awamu era Businja avumiridde ekikolwa ekyakolebwa ddereeva we ku Wembabazi. Kandi mbagamba ngu omuntu weene bwali mu kampu yange Businja aleta okwanye bakimanyire kampu yange kimanyire ndinyowe nta violence free tinyikiriza kandi nokugambira nti Abanyahoima abasagike baiti nyuena ekyabaire alikande twaitu mukakimanya. Gye biggweredde nga Dr. Tango Doi banaabaggyeko ekkoligo lyabadde abataddeko olunaku olw'eggulo era n'akakasa nga bwe balina ebbeetu okunoonya akalulu mu kibiina nabo balonde ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi ogujja. Dr. Tango Doi ategezeza nga bwe bagenda okukola ku nsonga zonna ezitandise okutawaanya bannakibiina naddala mu bitundu by'e Lwampala, Ntungamu, Bushenyi, Sheema ne Kiruhura.